ntunulanga ko anawo abantu be abu ebbali awo abatasera kubulawo yataama walmasakin nanganda z'omufu abatateekwa kufuna kyekikutegeeza nti tebafuna nga busika bafunanga sadaka y'omufu farsukuhum minhu mubatemerekooko mugenda okukolaki oba bintu babituno ate buli muntu alina kyazitowa teri masiki nkyayinza kugamba ekikooti kino muzeeyi kyabadde alimiramu abaana tebajja kukitwala nekikabuuti kye kyabadde asulamu ku bafu netooki ye olidde oyita mukwano gwo gwabadde agenda naye mukatale owange kakibande jangu wano kitalo kya mukwano gwo nti yalizikawo kabuuti yamwe ate nkuukira ddala olwoluusi abadde agimpa waqulu lahum qawlan ma'ruf naye mubanga mwogera nabo mwogera nabo ebigambo ebitali bibi mwogera ebigambo ebirungi eri omuntu ayinza okukuwa kyakuwadde gundi nti nakino kitwala nti obwedde okutunuulira nga ataafune kaakati ebanonya eki wagambye ab'enju bayingire oli wawano misikiini kuba masikiini otudde katera ogenda okunyumya nti obwedda bagaba ndi wano ogende ngaotula alaasa nga tosiizo ate era genda ngaoyogera nti banjogeredde sika wakulu lahum qawlan ma'rufa ebigambo mubyo byogera teekamu empisa olaba balimu abatalina mpisa allah yakimanya mulimu abasajja abawalimu abeefuulira ddala ekitabo bw'oba omuwa muwe eyataama ate anti temubula we bagabira sima babasindika busindiki ewagundi waliyo gundi waliyo bwe twabula we bagabira kasi omanya olunaku kwata ala tubtilu sadakatikum bilmanni walada haha lada omukoseza omuwadde omukoseza agenza nakyo agenza akukuuma odio kasitagaba oyo akuwa naye owulidde omanye omuntu kati ngappe abasomye ku busiraamu oli agera naraba nga abantu tebabumanyi neyeteekamu obugulumu bakola ebyekisa agamba nti azanya emizanyo gye batasobola nepulirawo eki bintu byonna biryawe abitunulidde biringa ebibye bw'oba oli ku mulimu ng'ogwo teweeraga nti oli wakabi gwowo oyogeranga naye ebigambo ebirungi ebitamukosa qawlun ma'ruf wa maghfiratun khayrun min sadakatin yatba'u mal omuntu okwogera ekigambo nga kirungi kyaba akuwadde ma'ruf au maghfira oba okusonyiwa n'ekigambo ekirungi bisinga saddaaka ewereekerezeddwako ekinyiizo nze okugamba obulungi nti buli mujebale nti ye ng'obuze alhamdulillah tulabika nkovidi yali atukwese eno mashaallah mashaallah ajja genda ekigambo ekyo netwawukana nga kirungi kisinga akuwadde emitwalo etaano ng'akubalangudde oba okutegedde oba omuntu okugandi guni nakusonyiwa nti hasi kyakubanja nembeera nange ngiraba ewulidde maghfira muno n'omusonyiwa osinga amuwadde emiliyoni ekkumi ng'omaze muvuma oba omunyiizizza omulangidde allah yayagala mu nsi muno tuyitemu wakulu linnaasi hasina nga bw'oyagala abantu boogere naawe ebirungi naawe bw'obanga okikolere banno oba okitegedde la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibu linafsihi bw'owulira nga ku mwoyo gwo kyoyagala kyoba naawe okakasa nti naabalala bakolaki bw'oba tuyagala kuvuma tuvuma kukudaala tokudaala oba okitegedde kunyiiza banno tobanyiiza oba tuyagala kukubwa tokubwa tokuba banno oba okitegedde omukkiriza omutuufu ayagaliza abalala kiyeyagaliza mu mbeera zonna wallahu yuhibu lmuhsinin allah kataba alihsaani ala kulli shei ihsaani ku buli kintu nebwataba muntu ihsaani kulli shei hatta nagana hadisi ga waidha kataltum fa ahsinu lkitla nebwobanga ogenda kutta kintu kiteeka okuttibwanga omusota kitte bi ihsaani
وإذا ذبحتم وموسى مشاكوا ينفقكم يتي وأحسن الذبح بإحسان وليحد أحدكم شفرته يتصبح تنابش ناقان وقصنة وقع ليه إحسان وليريح ذبيحته كما ذو قصنة مرابا تشتك تمظل لله إحسان في كبروز. شوف الإسلام حتى في القتل والذبح فما بالك بالإنسان مع الإنسان فلا قام بيك فرزقوهم منه أهدادي وانك تباتي وكفنا ngalaru midwa ke chimwe muntu wawe mwali muleka kubari lijunyo kurumika ko yawo wano suri jimtambara wera kasir banu batemere koko wakulu lahu mkawla nteh maufa ate bubango yogira nabo oyogira nabo evijambo evyobu untu evirunji evima nyidwa mososa ya teya mwishu kumishigambo chukunji oi Dika kwa kuteke di Nga mkari chaya mwishima nye duwansi Enjo kere nungi joko zeseza Babi era wu Teka jitabani ulibu aruka aruka kwa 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 leye sepishi Nga jajitu wala na inga jitute ala mazo din kubugubi Mwema wate banna kuwa kukali iso kubitu Kwa marita bodi ngiyo mfueli Gundi mchala Teresa jituwa ne anzi za sebo nebo ote anza wasabila bada nukupabu ni kasira utwari mwini mwaba ntuwa wataina mpisa mkamu wataina mpisa izuzo na chekimu kubizibubi ya jebei mpisa mwitu wakua na katuzi mduwazo bada nukupanga utwari na ulichidawa Ola maarufu. Obokegede. Kutura banga yaba sene bebawo omuntu okume sitowa yemmere tebatira kuwa bayinampisa. Batta paka ne bagandi ani atusinga mu empisa eri ku byemikulya ntiseka mujani bojjo kumemmere. Awe kyasalika komisare. Loka akakazi kajja. Nangambe kuwa kuma wale sitowa nagandi ojja kulya. Obudde tebunatuuka munange embuzi zange ziri mweru bayinza laga nakugambye saagala muntu ansalama nga ligamala ku nnaku eri kugwalika Allahu akbar bw'olabanga bakuwadde esitoowa y'emmere gigaade kuba baba balonda omuntu akhbathu nnaasi khuluka Gwe bakuwaana wano mu ngeri y'okuwaana wana nti oyo yajjo gisobola ng'omanya bulijjo mumanyi nti kiyina mpisa akabonero katayina mpisa mbyokulya gwe bakuumisa sitoowa era bwe banga ku mbaga ne baga asimani gugenda okubeera ku byokulya kati oo basekidde bagala kunkyayisa bantu n'abaana abato bagenda okulaba nga asimani yayimirirangaa kubiika ya imiri ndewo ate yali ne kuyeji ndi kaba kuba ku sahali nda mbere wo ku memeze wo ku byalo yusufa sin nunji allah agambi kutiba alaikum idha hadara ahadakum almaut in taraka khayran bubanga ka kantu akali mu sente ngogendo okufa nkikulali seke teka alwasiya katuti ndewo sinakokande Ebibyo bikukuna ku mukiramu okuwandiika mu ggwani olina abaana bameka balinzi n'abawala saniya amabanja go g'obanja ge bakubanja kisobola okuyamba abatakimanyi era buleera obujulizi kwonaanajja ng'ayagala ssente ze ng'endagaano yabula mu kiramu mwali Tumwa kitegira. Kile bintu vye tusoma nga tebiina nnyo mafunzo. Obubaka buno obubudde eby'omuko awereza enkumi ttaano n'akusaasira nnyo ennaku z'omwezi zeezino. Tekubeerawo. Bye tusoma nga tuswaza abaku ebyafaayo by'omugenzi. Bwe yasoma n'amala ekataka yange kibiina ky'omukaaga n'akola emirimu gye. Omusajja abadde bamanya yena ne diguli. Yakoma mukya kumeka isaba bantu bakweka yaabwe oba omulimisiza ddala oba omuti obodde
kati obuyivu bw'enjagala nange ombuulira ekituufu kati kyoba otegedde tufunira wa wakyamukaaga mwenna babaddewo ng'abategeera mufunyeemu oba okutegedde kituyamba nnyo wano okusoma ebintu bino omufuba abadde abanjabe bano wammanga ofunamu oba tofunamu naye wano mu buganda kisomwa mwabaaki omufu abadde abanja bano wammanga bakiba nti golooba gundi nti abamubanja olaba bwakutaddewo kitwetagisa okubuuza endagaano beene emala lwaki tebatusomera abaawola omufu ebintu ne bitukyaganako nga tubadde emikwano gye tetwawandiika oluusi nyinza okukuwa naawe nompa naye nga buli omu yeesiga munne allah yatugamba nti mu suratu albaqara ebbirira esemberayo ddala nga tonaba kuleeta aya esembayo waggulu ku lupapula allah atugamba atyanga omaze aya tujjanye nti tusobola okubeera nti naawe tukolaganye naye nga tewali buwandiike aya esembayo egamba etya waggulu ku lupapula wa in kuntum ala safari bemubanga nga muli ku safari kubanga obulamu kukola naye natambudde ne mujani tuliyiganga walam tajidu katiban ku safari gye tuli tewali nze simanyi kuwandiika naawe tomanyi kuwandiika umma ummiya nyeto ate mu sente tuli bagagga titusobodde kufuna atuwandiikire olulimi lwe tulimu tuli beggulu tiwali amanyi luganda atetuwolagane tuli ku safari tuli basuubuzi sente zaffe tulina mu kitundu mwe tuli kimuli amanyi lulimi lwaffe farihanu makubuulwa omu kubawola munne amugyeko omusingo weyabayiti bwalemererwa otwala kino kyewakoze eki kyeyasinzeeyo n'okitunda n'ojja mu sente zo n'ogiraki okiraba nti farihanu makbuda omusajja agaye nti seeka mujja byammanja miliyoni z'ekkumi naye yazimpola nemuwa ekibanja kyange ekyejinzi ona yakuwola yakugjako ekibanja bwoliba ozireese nikikuddiza kati ofudde tozireese mu buwandiika okirazi nze ne mujja byetubadde tukolagana namuwola miliyoni kumi nansingayo ekibanja kyemutalejja kakati kiriba ekiti tujja kutuula n'abaana bwe ziba wenjiri alhamdulillah bazimpe mbawe ekyapa kyabe bwe ziba teziriiwo nja kukitunda obukadde kumi na butaano njeko ekumi mbawe obutaano mummanja ebintu nga biri kiriya laini kiriya allah yayagala tuwangaali ku nsi ikhwana wakunu ibadallahi ikhwana muwulira mutya baana mmwe nga bwiina oyo asomeddwa mu kifo ky'okutusomera amabugo nti sheekhi enkata abanja sheekhi mujjali nga baawolaŋŋana nga bali makka baabulwa abawandiikira naye ekiramu ky'omufu kigambye yamusingira ekibanja kyegindi bali bamusasudde ali muddize ekibanja kye tujja kutuula n'abaana ensonga tuzimalirize bannanga obwerufu obufaanana bufeddawa farihama n'omumakubooda omwajjeko munna omusingo oba kutegedde nga bbanka bwe zikola tekyali badde kibi naye ate bwe zitunda bwe zijjamu ezaazo zikibaddewo tebazikubbira fain wulira ako kenjagaddemu sheekh mujabi talina musingo naye mwesiga bwe tutuuka gye tutuuse ewaffe ajja kunsasula naye sente zimutemi nga takyalina ebyamaguzi byayagala nzimuwadde ate nze nsigabadde nzisigaza simugjeeko musingo naye fain amina badukum bada wabeeranga wookwesigaŋŋana ngaomu yeesize munne kuba mukolaganidde ebbanga ddene falyuaddi llazi utumina amanatahu gwegwe beesize tuukiriza obwesigwabo sheekhi mujabi kyava agamba nti bino amabanja g'omufu atuukiriza sheekhi mujabi yampa esente ze nga tulye mumbaasa miliyoni 25 azimmanja asasudde ne mujabi watudde yazza okuziika mukwano gwabamu amaziba gokaaba n'akaaba ngaagayiye aferiddwa mukwano ne mugana ne mukuteekako abaranja ono
kasih tuh rumah ini. Saya kan kadang tu begini, manja muda ni gak ada uang ni. Oh, kau muka ada uang, kita nak muka manja. Kau kau kan dia put debut wedde. Muka tu ini muka manja. Nego aku dia bukan kulit dekat muka. Abah ambulah. Oh, mufa gamba buat. Abah muka manja. Saya kan muda di bawah suburi Tanzania. Nama orang million itu kumina tano. Nee, zirimus. Batu put des zirimu wedde. Siapa yang sokongan nak kan? Tuan satu deh. Yene mutu somera omuko nkuba litu kwa rutu kuba omuko atuwadde akasawo ko mchere ne chikunta atamanyi mpewo yema ngombe ya mufu olubugo nje nfuni dewa ne batansoma ne batansoma zabo kicha bakati bakusomechi wayagadde kusomachi olofala kutesinde ne tuve mugere ne tugeme tlana bagenda kuzogera ntwa tambude kituwaze tuwali nyeza za mfu mwuri kuchalo ina ina utubungu ututeni urubungu wa mituwali hili na kututambu ze milioni ya state bank agambie ako kenja gati agamba atia fa in amina baadhukum baadha omuze yesiganga munne nga tewali kiwandiiko nga tewali muki musingo gweteka kwekweka ogaye nti biwedde kitulekere mu kiraamu tetwaliyo bw'ono oyogera mu kiraamu oba otumaze falyuaddi llazi utumina amanatahu gwe gwe baawola n'ofa abo bawaleesa obuwandiiko oba otuukiriza obwesigwako وَلْيَتَّقِ اللَّهَ إِذُنُّ بِيَتَاكَ مُوكُ سَيْبِزَ أَلَّهُ مُجِبَ أَبَا سِنْغُوا بُوِيْدُكُ سَيْبِهُ مُنْتُ وَأَفُدَّكَ أَجْوِيْتِ وَاللَّهِ تِشِنَّ بُوَى وَلْيَتَّقِ اللَّهَ كَيَا أَلَّهُ سَيْبِزَ مُنْتُ وَفْكَ جِدِّي أَبَا قُرْآنِ مُجِسُمَ مُسْيَامِ نتُمَلِيَنِ سَيْرَانْ كُبَيْتُ bawele zama buko na kuzomwezi zezino lukufira baka mitufidwami mkubitano tukolechi wanuwe mtuwe tulinda kumufu atasete banarata inanda gano abatuwandi kile leho gangalangeti abanjo unojangu chitamwe mubanja ataba demuto wake mbuki luku mbuki luku mbuki no nasituka ne kumufu mubanje si imamu si ya kumulide Emi fano bizi kan umuganda wiji njini ya situse okuba muganda wa mishinga na mubanja twa kufa bobi ngo se fire mungeli ki wandi kara kubanja kiba kugindi kila muji mchagala nyo kubira na pisu na mwalo sallam okutuga mandi kikusule mitu wetu yari kate jiza mitu wetu Obaha, umanya orulimi na siu uo. Umutu wa ganti ondiku mwoyo nga chiti. Nga lufuba. Abaya gala kusaba kukuruwa la kakuba. Umutu tegindi. Umutu kuga anti ikiramu uchimulifu mbala na kusatu nga chini mitu itu siti ya yate ngeza. Oja kutege ilamu nga wali waga mantimulie mwenye okutuusa uze ngeru gwene ya gwene ngeru gwene ilalika okwa ukana enziru gabu olina alieta uzi kucharani enziru gabu yale ategeza si uzi hane ya rabbi nabi ya bona abona na abusomise miteji no yale enziru gabu yale ategeza chiro فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الليل. إيه سما يجري سزاكوزي زيرو إيه شلون يجري سزاكوزي زيرو كابو بس هيك مجابي كابو راوز. أوه أوه. نبدأ بكامة. Onizo kubaya nomuana ngotambia. Noga nkonotamba kulusegele. Wotegele munti mtoi barela babili. Barela babili. Gwetu otegele. Wukubaya ugendo ulusegele. Ubungo wabu kujaliba babu mtoye. Onarasa mingona inibide. Eki nti mulusegele. Mbuzito wario.
nabyo kugere santi omuntu tasukke naku satu okujja konge kirabo kiri mitwe ekyo gofuna mu kuchuandika kiteka mitwe emitwetwe gye bakuumira emitwetwe gye bakuumira ebintu by'obuvunaanyizibwa nga n'omukazi buli kaseera ayirayo mbuuzi ekiramu kintu kyabuvunaanyizibwa oba si kyabuvunaanyizibwa omukazi buli kaseera ng'akirengera oteekeko nti nyina abakazi musanvu nga tayo abadde amanyi ayina babiri olwo oba oterese ekinaaya ani yali agereeseza ku ki kiringa abaana ennaku zino bayogera nti saawa bina mba ndaba nga gwobala esaawa emu bbiri satu nyabi aba ategeeza bina kakati tubakolere ki kumwe abatatambula na mulembe esaawa binange teyeebaka saawa bina zirimu ennaku mmeka ojja kutukaluubiriza okutaka ogula esaawa obale ebina ojja kumenyeka olidde oteeka okutambula nensinabyoga nti ekiramu kirina kuba buli luvanyuma nnaku mitwetwe yali ategeeza kirina kuba ku lusi kubanga ekiramu buli saawa kyakyusibwa seeka muzali eyankoze esente ze nenzirekamu kiramu ate nzimusasudde eyo pointi yakola ki yakukyusa oba okitegedde ki sheekh mujabi sente ze nazimuwadde emiliyoni taano ekiramu si kyekintu ekinene kyetaaga ekirabo kisobola okubeera mpapula bbiri satu lwaki kuba kitera kudiringiramu nnyo mumabanja nenezo bikwatako kati singa seeka mujali yakiwandika omwaka oguwedde nga talinawasa mugole olaba nti omugole yetaaga okuyingiramu lwewandiki nina abakazi basatu n'owokunazze nekiba ku lusigi lusuusa busuusaka abakazi nyina bana namba wugirekawo nyina abakazi bebati omalamuwandika nomusayiningako omalamuwandika nomusayiningako omalamuwandika nomusayiningako nabwe tukola ku ndagaano zaffe obiwuliranga ebinene naye omwenze gwakuwandiika muwandiika ebitalina makulu nemusoma ebitalina makulu munansoma emipiira gyerasa maloboozi ekwo kuyima ebambooze makutiba ebyo bidiyo tekinologi aze abamutegeera obulungi singa bakakasa nti okimanyi nti olwalira omuntu nze waliwo omusajja yankopa eddoboozi ngayogera ku kimu ye yennyini ayogera si nze nenga eddoboozi lyange towulirangako obwana obusoma qurani nga busoma mirusaawe nabwo babiika mirusaawe kati tekinologi abamutegeera ayinza okubalirayo naye nga tewali kyenkana ki kalaamu ate nga ekalaamu esinga zonna okusayininga kinkumu niba omanyi okuwandiika mubanka genda nga oyagala kufuna ATM wallahi tejajifuna nga tebakuwadde kinkumu ne bwobanga gwe profesa tekako ekinkumu tubadde tulonda wano Bobi Wine ne banne naba omanyi okuwandiika bakwesiga teekako ekinkumu kyo oba okitegedde teekako esayini rabbaani gyetwagala twagala ebintu bwe kibeera nga tukikakasiza abamanyi tekinologi nga kyekyo kalaasi wawo yemulugunya ti tukitwala abantu waleero basobola okuzanya oli naateeka Museveni nga yayogera nga ti musajja wattu tiyayogera oba tekinologi mumwita emmere kaakati okuwandiika omukono gwa Mujabi tegugiza kufaanagana gwankala wadde nga waliwo abasobola okugijingirira naye atera waliwo abagisoma oba okitegedde so nti tufa bubi empa yaffe ndi erabikira mu luvanyuma lwa kufa lwaffe allah agambye alwasiya lilwalidaini walakrabina bilmarufi haqan ala almuttaqina kino kikyakye yagalire haqan buvunanyizibwa obukulu ennyo bbanja okuleka nga olese wasiya ala almuttaqin bwobanga oli mwakatya allah bino byonna byamugata tebyalirabise omukazi yasoma nanoba nawasomola namugoba nabulirako Mujabi kirina mukazi aga nti osiriwolaki wamma weituli tuli babi naye singa yaleka bwino
aye wali ali mateo chakwa dane police makwara kagudeyo mufayo gede fayo gede paina paina echo yige chifune akiki ali amashobora bonna banyiride kobage ndi wali ali ali kekira mukira ali kekira mukuli mukazi atenga mukazi era ni yeka za seriously ko mukazi kye kalizakaliza uti unapoka mukazi huu ngatapa wabawe na yayonsa no mwana mulala ah Uganda ai bonsege bino byonna bivwawo ewange ne wamwe tuli mu makooti bano bali mu makooti abalaba haji bali mu makooti abagundi bali mu makooti obuzibu alwasiya wasin wa haqqan ala almuttaqin abainu kutya allah basaba yinirabo okufasi tukitu e kyebwezi allah kulwaza mu nakulaga nti nyogenda kikira mu bwo okukola sende za bashefu bo buli muntu ateko kuba ne shefu we amugayidiza mu kyakola kuba muttaqi abane imamu we agenda kubanga akugonga byeke tokiwandika omukazi omukazi omwana gwalina si wange kosegedi najjana yina abantu bamuyita wange muhammad sallallahu alaihi wasallam yayina omwana nga bamuyita zaid bin ibn muhammad allah yakimujjaku wamakana muhammad aba ahadi min rijalikum nabbi kazalanga mwana mulinzi mulamu tamulinayo uduuhum li abaihim uyu mumuyiti nyera kitabo okusegedde oyo mwana yakulira mukulizi wano si wange kiteeke mu kiraamu ono nyinamu famiry gye mmanyi nga haji yaleeta omwana n'akulira ewuwe n'omwana ne yeetuuma amannya ga haji omwana abafuukidde olumbugu musajja mugagga kati mukulu nnyo olidde naye bwe bagenda okugaba ebintu bya haji abaana bagamba leka kuboola ono mwana waffe n'erinnya haji yamuwalirye akasiramu bana bamu bagamba oboola ono mwana waffe bano bagamba omwana haji yamusiramu lamusiramu yalonda mulonde kati famiry evuddemu obuki aye n'oli gwe baalonda aye naye aganziwaawa nimwagala kumboola ebintu si byakuzanyiramu bwe bityo uduuhum li abaihim bw'oba okalonze erinnya kateekeko lya kitaawe waako n'okayita isimaila akata kayite dawuda dawuda rajabu akagambo rajabu kalina kyo kaliokola ebintu by'obusiraamu bino biri sensitive nyo lwakuba tubitwala nga bya bulijjo kakati allah jalla jalaalu n'agamba nti haqqan eryo bbanje eryokuleka akantu akalimu sente ng'okanootize teekamu amabanjago abakubanja teekamu ggwe naawe tutambulira mumabanja kiyambeko okusasula amabanjago nga tebannagaba biki bintu byo kubanga okuwa abaana ebintu min baadi wasiyatin yusibiha awde tokwata ku bintu by'omufungo omwana tokwata ku bintu by'omufungo omukazi nga temunnaba kutunuulya min baadi wasiyatin utunuulya ekigambo wasiya basuubira nti haqqan ala almuttaqin bw'obanga otya allah oteekwa okuleka ekiraamo kituyambe mu kugaba ebintu tusooka biri mu kiraamo awudaini n'oba amabanja ng'ofudde tolina kiraamo wafudde nga nze allah yagamba tugabe ebintu by'omufu genda osome mu suratu nisa ayati dain ayati miras ayati miras zaali zimanyi nti buli musiraamu ng'atya allah ayina ekiraamu omuwalimu era kyasookerako nga tannabagaba bintu kubuuza kiraamu kubanga ekiraamu kigenda mumuyambako kitya kimuwa guidance kyagabe emaali neggwawo nga tannaba kujja biri mu kiraamu awudaini oba amabanja kuba obulamu mabanja bwe babuuza ekiraamu nti tewali tabu ebiri tugenda kuwa abantu emaali abatateekwa kugifuna tewatulambuliridde kati gwe muyololero gwa buli mukazi gwe wali osuzeeko naye mu kisenge naga nange yasulako nagenda kupi ndi mukazi nadalira mukazi
واجي وصية ولا عبر الدين كله الله قال إمارة مجيبين أبان مصوفي مجيب وصية من بعد وصية وكوكراتو بقرار فنيما وكما سيكتنو للابا لمدامو أو دين أو بابا للمبانجا which means إن تجرى مجكرو تتكو كتنو للابا كوبانجا لمبانجا بوبانجا تبونجر كسين تجنو tutukirize biramu byo kuba kuba kubanja ubukitegeje si infayo ne yangi ringi ya kitao ari karau ya panaja jawe tuanga tibasira mikufanga bakasiri kwa kutumani ndo islamu swala na kushiba maulidi ndombe ai sorry sorry badeso kusizanga kikali sini ifi kebwebi ka kakati katudde kubalamu omufuli agenze alese ekiraamu ne basheekhe bakitunuddemu baseeka be ne bakisayiningako abaana ekibayisizza bulungi oba seeka waliwo ekitamusanyisizza n'akaleeta abasigaddewo ekiraamu nga wekiri famambaddalahu omuntu ali kibadala alipadale ekiraamu ky'omufu okubadala mutegera anti mungeri gye mutenya oluwalavu ate kiwe tuli allah yeweerera famambaddalahu omuntu alibadale ekiraamu ky'omufu baada masamiahu ng'amaze n'okukiwulira bwe kyogera fainama ismuhu alinda akabalangulo alinda akabalangulo fainama ismuhu ala allazina yubaddilunahu akabalangulo bakalinda abakibadadde olwaleero abaana abawala kyobulaba obubalangulo bwabakitaabu tebubabuddeko omuzadde afaananga nti ebintu byange babigabanga mu kitaliya abaana basoma ematerere nembaale ne bagamba ekitaliya erimu obuli azamaani tugabana ikwale allah agambye lizakari mithulu hadzi lunsayain omuwala aliweebwanga ekimu omulinzi bibiri abasomi ne bagamba nti muno mulimu imbalansi mulimu okyekubiira allah teyalamula bulungi omulinzi n'omuwala muzeeyi tamanyi sharia emaari yange bagigabanga mu sharia n'akimala n'agambi famambaddalahu mwe abawala n'abalenzi abayogedde nemwekobaana ku kikyamu fainama ismuhu ala allazina yubaddilunahu akabalangulo kaabakibadadde ogenda okubuuza omusajja n'omuganda wa emaari gye mwasikira ku kitaamu ti ebintu byabaku tebiwangaala bafa nabyo kubadala bakubalangula inna allaha samiu allah awulira ekiraamu ky'omufuno byemuliko alimu atakimanyi kikyemwagala faman khafa min musin janaba naye singa oba ofunye okutya omusajja ono ali mu kiraamu gwe seeka nga mukyali balamu ne bakuyita n'olabawo obutali bwenkanya eri omufu anaagenda okufa munnaffe man khaafa min muusin ono alaama seeka n'ofunamu okwekengera ng'osinziira ku kumanya ye ng'akozesa obutamanya bwo janafan n'akolamu okujanafa kyekubiira waliwo obuli azaamaanyi bwakiteeseewo obutali bwenkanya omugole waliwo engeri gye bamulabamu ne maama mukulu ne maama mugole seeka naako omufu ono n'agamba nti yagambye ebintu bya shariya sibe kiri ate n'atandika okugaba mu ngalo etali ya shariya ye ate nga tagimanyi kati seeka n'alaba janafa obutali bwenkanya obuli mu kiraamu ekyo olidde eiga mulamu obanga si muki ekira isiraamu ngaoli sheekhe oyagala okutetereza kifaanane ne shariya mubimu ku bintu bye tukola nga byaki birimu kyekubiira ye muntu okugamba nti okugwa mu tteeka tuligwamu nnyo ffenna n'abagaba emmaali tuligwamu tutya
لا وصية لوارثه. أما بيوا غاديكو فنانغو مزيكو فا أعتدك كموغا بيرانغو مزيكو فا موه مورام إلاشو مواد لا تكوزي سا نغا بكيري موغو ينزابو مثلا ساتاو وادين دي وكوغا انتي فروسي يونجكو وادين أعتدكو كوبا وادين uri wadde bojju ko tsanga chawo bwayagala oba bwatayagala obokegede nsyanze tato kuwadde wano nga kuwadde wone kuni ne kunche tukwatagana nze wange kunze wone nze bwayawalala nze nakuwa obone lobulaga nti bakuwa kwe kubeera nti olina kamalu tasarruf ekintu okikolamu kyoyagala nti hadisi eyo tuzigwamu nnyo nti la wasiyata liwarithi togamba nga nti nga mmaze okufa kino kya gundi ng'ate gundi oyo Allah yamuwa omugabo gwe gwe baawa omugabo ng'omaze okufa talaamirwa wabula alina kugumiikiriza alinda omuti mwe bateekwa okufuna abatasuulibwa bweru nga bo bayingira butereevu ku maali bali basatu omu ku bafumba abayiri eri munne oyo omu oba kutegedde omuzadde oyayingira butereevu ku maali ye yagalagaana talina kiziisa okugyako nga yakoze ekimumisa naye talina kiziisa oba kutegedde owokubiri gwozaala muwala mulenzi abantu basatu ku maali y'omufu bayingira butereevu ekitegeeza ki mukibatuka la wasiyata liwarithi kiba ki abaali ku bantu abasatu abo Allah yabawa be bannanyini maali bekate kugamba ng'omaze okufa nti bwe mba nga nfudde maama wange bimbanga mfudde mutabani wange bimbanga mfudde bba wange mukyala wange ekyo tokyogeranga wabula kikole nga tonnakola ki nga tebannafa oba obawadde baba tebasika bu naye ensobi ffenna bwe tugikolera omukazi abakazi banabembese buli mukazi waali wawe n'abaana we n'abaki n'abaana be ebisaliye wagyonoonyedda buli mukazi wawe n'abaana be akagambo bwe mba nfudde kabaka byonoonye wabula buli mukazi wawe n'abaana be ng'okyali mulamu ng'omukazi wa ddembe okutundawo n'akola ebibye nga tomunyeze nga wewawo ekkanzu n'agitunda wadde kasa obanga aliziba omuntu omuwadde ng'obusiraamu kikkirizibwa naye tatokkirizibwa kugaba ng'omaze kufa nti bwe mba nga nfudde ako kakyamu ate n'owa omu ku bataka olwo aba alina kutunuulira mu ki ng'olaba obuli azaamaanyi bw'okoze omukazi wawe n'abaana be mu butuufu ng'ono omukazi omukulu asula mu ssubi ku kapoloti ate ono omugole alina fwa mu nnamba akaye n'asaanaka owaliwo obwenkanyawo ng'obuwulira mu mutwe gwo weebuli abakazi abagole nga balya bintu omwana oli teyagamba bamugamba mwana mwana nga olaba okufumbira ekkadde nagamba muli bakikirunzi obudde bwenna mubwayo oba mukajjukira ako bimanyi bimu izo hadisi muzimanyi okusinga faman khaafa min muusin janafa sheekhi yenna bw'afunanga okutya nti ono yakoze kyekubira ng'ate kyekubira agenda mumuleetera obuzibu Allah atugamba okuba abenkanya mu bantu babbe kabale bakazi kabale baana oba okutegedde bwe baba abaana baliko etteeka ery'okubenkanyankanya nga Allah baagamba omwenkanonkano oguli mu shariya bwe baba abakyala batulagira okubenkanyankanya mu ngeri y'obufumbo ate bwe baba bamaama ate baliko etteeka ddamba be bantu abo naga faman khaafa min muusin janafan au isma oba ddala n'otya nti omusajja ono yakikoze janafan nga yakoze ekyobulyazaamaanyi mu butanwa nga tamanyi au isman oba nga kijja mumuviirako obuzibu yakikoze akimanyi fa aslaha bainahum n'oyingira mu kiraamu n'olongoosa embeera eyo fala isma alaihi bw'ogirongoosa ng'ogitereeza ogiza ku shariya bwe tuli mu bali abazanyidde mu kiraamu ان الله غفور رحيم قرجت كسر
kuyingi la mchila mungu baddo tiriza kitiri uizi nungamba habana mwebabubuka kitabu mwiyalame yudhi msharia ya kula mwensu mjieti ya sharia kugenda kujirongoza gwarongo seza ngozi otereza sharia oligi ya kula mkukende nizi uwa mkutanwa Allah gwajia kusumua tuinabu zile aya yonge maro kugwa nabaka lukula gira dada tiayo aladhina amanu kutiba alaikum asiyamu mutegele kutiba alaikum awabada siyamu kama mutu wala siyamu mamutu wala ikiramu kutiba nezirele kutiba alaikum siyamu eyo mwaji tegele burungi nina kwa sapu nenge ninanka ninanka abamba sila ala dauda kati mkari sikira dauda ayamu nina kwa sapu mibali baduba Allah wakazi na abamba nyegu uyo kubwa kuyidi mpaka nabwabu neche enja na mwamu mibali shikamu jali siloza jari wala nyo neche uruga muhidi atandikira mpaka lebana kwa kubwa neche kwa na mpani ukuwa mwaka ukuchia na imu sila mpuchiba na yi ilaya kani jana jiwaita filda usiro kwa kuwa delingu filda usimu ni mwesekuma uleo kuwe ni mwesekuma kwa filda usimu baka langa wema sio zile poloti zile chukumi kwa hata zilwache azagara baka filda usi eta ina saro kapumito Allah yari la anisa kutiba alaikum niziba bizu siyamu mwaji tegiri ya kutiba alaikum siyamu ili yu ibada mujimanyi ni mwela bilie pema rege gamba kutiba alaikum njiringe kutege zanti ekitiba simu wa kutiba alaikum mkusiwa simu wa kutiba alaikum ili siyamu niziri lana kana mwliko kwebu zabu za kukuti dezo nye mitawana jona 80% mumitawane jiri mumakaga wa silamu wa silamu bafabubi jita andikila kukufuwa kuo ufenfa ekali kwa haka maalal mutakir bufunani zibwa banja kia watekiri yaba kia allo kuleti silamu uvobi kubanga binubi yaba bubuka wakati hizo kunga mati wakati mama mkazi watuuli mkazi mkuli miaka anka ambu na yako leikiramu wa mwaka ya shukura bisharu si intara kakairan wabai na waka antuka kendo ukulikanga kalimu esenji ni mwa wakati ulina tokola ilati ukula wabana waka antuwa pretu yomba muna yombelati wabaki tegedi ato mtungo notero kufa abazungu kata yokole chintu echu baba mu business ne bazikuwa sala nara abaina work ni muzi ni balabiri za mchi mulabiri kwe obulamu kulya na kunywa kwe baka baba tigaza obongo babo kwa jeji nawe bo basi kama jabyo noti ro kufa oshukure meza ake takeli nkani dawo unji okurwanyisi sisi ulitwara wa Duaji tukuyika doga abana bangi salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walu haji yampisi ya rabbi walu akuru akuna rujja nanga ngenda kunganya abana bangi njaga robele ko kuba sibinda nene gabanga litujja kuatagana kubanga na muga baba gairi bintu bina habari ngi ndi haji ndi bando bakuddo balabi ndi ejiramu abana bano bakasi bali kukubira nga gundi ne gundi nangi ekyo kimu ekyo kubiri lwaki wiisiba kubinankano sheikh omanyi nika nayita abaana nga tuzze kumanyagana wallahi lazim mukagga ayina ettaka abaana bawulira saata atandisa okutunda ki awasa sajja mukulu wallahi lazim yaba nyinza naga sheikh akatunonzika omwana anta asa era mwebaza yali shehe kaya yanyingiramu nga sikyalinze kyava kuki abaana nembaita tujetumayaasajja bakulu nebawandiika ekiwandiiko ne bakikwasa munnaabwe ebyalimu wammanga muzeeyi twagala otunnyonnyole ebintu by'olina ate
tuba kubyo tunda ngatutuye mujizako yasituka mujali ah mujore nika manda bali watufu ugendo kusanga de tuna kitumanyi tubuye byonna tuse kumanyagana muki abantu bajjo kumanyagana inkara ka khaira ngo inebi obugaga kumanyagana muki Tuaga kwemanye tumanye nabana atwali ebiliyo kofe bismillah arrahman arrahim muzeji ebyoli natwago bitegera ate tomalaga tunda nga tuwe bujizako wallahi alazim abana bali watu bwati kino kyali kunzi mungeri ki mbandi hao ngu musajja ja na ngamba sheikh yeti ngida kuwa bila chitahu kukubu bati yangu zaporoti awasapa ji nitukule nda wajikula sienta nga kemi tuwaru kumi ni muwaketa nilu wa nisikumi kwa atani wallahi Uwara muwama kezi alichuku wama Sheikh Badu Lukatumba Mugandu ya agiri wa Sheikh Nekata katuna gina mkote Mkite gende Ajie waga wimbisa mkonza au yedikira usoko liko genda Mzei wa mwono kusara nga muta ininga imani yetere dina mkandu wa kukwara Jate iwo gubadde Weno mtugo wakuza chukumi kuwata amemetuwaro kumi na kuwa ketano na amara yoruba nyuma Kie Oya nake wa mugambi nti nade nyagala kumuchusa muza walala ya nsera ya kusera nti ayena mukode budu watu nda wantu ni wali nyebeyi ochusa go waguza Allahi muzei ya chite jiru rufegi la shadida te ya mingi wakini Nchini ya sentu singa kuzei ya namba na kani natunga Yari tunze na yeti yari tunze sentu How is it? Yee! Kwa nalima yeti kambula Muzei sentu ya zita anga emituwaro Chukumi Ya zita anga Yeti sentu emituwaro Buli mutuwaro ya guba Milioni Milioni tabi tegu la luzungu Wanga yako mwe milioni mbo yaka wiki mwe Ama yi mituwaro Shukumi Mituwaro shukumi Mwuri ya biwaiti milioni emu Ne mituwaro shukumi Jengana Chaka kumuti ya mwuru zungu kumuhu za mwuru za Milioni emu Emu kwe emu we Aja ya mituwaro shukumi Saja msuzi Ya fuzi Ni mwito mkuru Kati shekha mjaki yononga ya genzo kwa ndura mwana wa agane amwanjulira kuweha ya anjo ili anuli ujamu ya balese sukari ulu ya tuwala kilo tano ajia kuongira kaa tuwalaga mamu kani mzee yuri kuchi waze kuwasar ganti wenda soke na kona mwasar tano mwembalete ndabili alika hadithi kiyas malfarik atini soru kimoru waya uru wawu goto balaba nga kawa saji ya bakuru wakuwase ntinga azimazo zete gerize mirungi ngeri Na gaizi tizima la mwana wangu. Wa munga yikire ya megura. Gumu sato. Na haba luguru kumi luguru kumi. Na haka nkuwa luguru kumi umeka. Kumi nuuu. Babu zidia. Uri. Haka uwe kumi. Oma. Osirai kukula. Si. Ehe sore njirese. Okukula ganti. Bakande batome bakula. Ivi nfumate matakula. Akunyumiza nza musajja akolera ewange endagaano musajja mukulu ng'aguziza munne poloti emitwalo esatu ne mugamba muzeeyi kikutunza eporoti emitwalo esatu kiki nti njagala bikunta bya kunti ngamu ollahi baagikolera mu ddiini ewange nannyini kuguzibwa poloti Mwuri kwa kuzi ya sasura kwa mtuwaru kwa mwune chitungu ni wa sigara nga mamanja kwa mchitungu Mwuri nata nakulili kumutahadi na habi tereka Mwuri kwa kutegende
chokai na abana naenga kubana bete kuliani wo mzali wo wenjo kere besa weyo eporoke yeye mituwa alisa tu uli ya katunda ya katunda kaba antubana atena ina asikoraji na kuwali echo hizo shiunya kiba ipuobu kuru uvukade magezi nga si business yo government ya kubali ya miaka nkaga ni mbubu kora inyo baga tujia kusa sila na inga toko madenda manjo uwede kuba kuzara di njimaka wei uwezi zi nkaga njimba di nkaga manjo uwede uwede ko yo government ya kubali bobo unokona private ligenda abantu matireri mudwa hilo ya private so si government kufuna angwa omutanga gwe so si government ayagaru kumuta ya jia uride katiseka mujari inga to chari ni chari na hangi mubazungu kuma kwaka uride nyuwa numuodu gavu ni wabaya guwako daye ita wamani mwari mera mubi ndivyo kuruwana bariba koze sabongo ubo cha sobolo kusitulente nubuje yoyo bo babalanya aka kasajuwera wako kujja ku obusimo bo pokole dwe bale obo chegede nti kakati oyisa abano kumanyagana muki okumanyagana kiba kitegeza koro olukiiko lw'abaana bo be weesize omu babiri basatu bana kibaana bange nti salamu alaikum salamu esibu etambula nti ye njagala mulonde bakama bamwe nga wenge ebyo abaganda bye bibifulemedde eddala banauza mwalonda abadde basi abayita batya administrators muntu waki mulinda kuba mulondo ba administrator mukumanyaganayita abaana bo obaga njagala munda ge bakama bamwe njagala abaana abawala babiri n'abalenzi babiri abawala babeera ba nga wooli obagayidinge okusinga lwe n'omala okufa wafukeyo abayaali nti fe ba administrator naye nga wallahi ono abawangamyeko muyaali alina abayaali bababbi njagala mbawadde olunaku lwakusiba wano kulya kunywa kuva ku ssaawa munaana nga tumaze dduhuli musanvu nti tuge n'okudda kwasiringa mumaze okulonda ba administrator bakama abamwe mumwe ate buli omu ateekeko omukono oli mukazi ki abaana bagenda okuvaawo nga tekijja kubeetaagisa kulonda ba nga naawe wooli bw'obaako ky'olongoosaamu nga amir olina akalulu kaŋŋaanyi ogaavuga nti ono gwe mutaddeko swaibu ti mwana wange ti mulungi naye mulonde obulala kirwaki we yalokoka obaluŋŋamye nga n'ensonga weeri oluvannyuma lw'okufa kwo nga ne bannyabwe bali abamazaala oluvannyuma lwo ono gw'otankana lwe baba mulonze nogaba nti ono mugjeko olw'ensonga eneekusiku olw'ebyokwerinda nga ne nyina awulira nyina aba yakitegedde dda nti ono wa neiba ne bwonooba ofudde eri mukiraamu bwona oyogera nti swaibu wa neiba si mwana wange bajja kujjukira olunaku lwe baali fi majmaal baharaini nti wamba saana yamugaana nga bonna weebali n'abazzuku kati mumanyagana ku ki kiri ki ekiryawo temulina mumulamwa kati okumanyagana ne bw'okola ekyo kyokka mumaze okumanyagana abaana n'abazzukulu n'abakazi bategedde bakama baabwe bw'oba ovuddewo babategedde ba administrator naye okujja tujje omaze okufa tutandike okweyuzayuza tulonde administrator administrator mulimu omugezigezi abayiseemu abawangamyeko musajja yatusobera muleke abeere waki abeere ebyo byonna byetaaga okulongoosa the idea something
numurage ba administrator we batunga ne bironda bironda mucira mani kabo abana be mwaronze bironda mucira mani sogandi seka mujere gushya mani ba ibintu bite kakati betuza nga twavudde wa abana bange mwenanga mukitabo mwawandiise ne muteekako omukono nti baadiministrator baffe oba abakama baffe gwekiyite mu luganda tokiyita kiri kijja kuka nga kubakimanyira oluvannyuma lwakufa nti bakama baffe nga mutaddeko emikono waliwo omulamuzi omusulu ayinza okugaana ekyo ti abaana bonna bateekako emikono nga ne banyabwe bwe bali n'ekitaabwe n'asayininga beberondera gundi gwe bali balonze taata yamusazaamu olw'okwekweka mu kigambo obukadde magezi naye ensonga ze naye nitugenzi ne tufuma obuzibu olw'enfa gyetuswamu tufa bubi okwo kumanyagana nabakinga mukedikafe haji oli ngendo mugamba nti abaana bano njagala balonde ba administrator nga wetuli naffe tulere bajulize bakiteeka olowooza emmere n'agirya ayagala ntuuke wali nsomesa ebirol walidaini otuyise kujja kubeerawo kuki ku mokisi z'okufa babeera okukola ebibuuzo babe tibayita mooko basooka okwegezaamu ebibuuzo tebinajja katuli ku mokisi ogenda kufa obayise kubatunulako balabe oba oyise waliwo ensonga y'obuvunaanyizibwa kati ye mujabi omukulu akitegedde nti ekyo tekisoboka nga lwaki ekisoboka njagala ombulira akabi akalimu olwo ogenda kufa ekiro ekyo wallahi ne bwofa ekiro ekyo ofa olufa mita pensilvania naye kati bakadde baffe bagenzi ne bafa ne batuleka mu kyokero ekyabayima tewajjuba buli omu aina ebirowoozo bibyo ono alowooza ku bba ono ono alowooza ku siba ono ono bw'omutta oba oyiseewo ono yabalina ekitaabo ebintu bye tufa fe tuli basiraamu ebintu byaffe biri allah lwaki yateeka ebintu bino mu bikulu njagala mubuulire muzadde eky omusajja omukulu yali atudde n'abaana be nga bamanyigana n'abawa ensonga eyo bwe tolaba nti ofudde ng'oluggyabo lutebenkedde bulungi abaana balonze abakulembeze mugosaku nti ava mu ntebe gwaki ogigwamu obuyinza bugabe buli wayagala okutula n'abaana osooka kutula n'abakulu mujembaga njagala kuyita bannammwe waliwo ensonga mumpe ku magezi kuba olukiiko lwoluno lwofu kabineeti gyofuga nayo gyosooka okubuuza mbadde njagala kutunda poloti eno abaana abali tebakamba muzeeyi n'ayagala abatte naye njagala okutunda poloti eno nti nyammwe mulwadde bansabye miliyoni kumi si zirina ate nga kayinza kufa namwe mulaba yandabirira munemuli amalimakagamu ng'abaana bano bwe bakiyisa otomatika ne bajja kusobola okumatiza baki amuse yatubuulira ensonga enkulu eyali amujjanjaba yali mulwadde ate ku ddwali no lwabanga mummwe muliba mwe abaana munaasobola okukola omulimu ne mugigula giribaguza oba temusobole mugende mugambe omu ku bannammwe agigule so si gwe kati gwowa buwiriki nga bali bagenda batuula nga n'oli amanyi nti haawe bwomuddamu nti kyekyamani waffe ne bwe bababuuza nti bamwe mulimu tya nti affe twalonda dda oyo noyo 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 bebakama bafe tetuddamu ebabagae nti kino kyekimu naye tulina mujabi bwagenda okufa aleke ebivuyo aleke emivuyo bwetosobola kutuuza abaana bo ate wali mubuganda tetukimanyi oli muganda oli musiraamu ndi muganda omusiraamu ojja kukiraba subhanakallahumma amulimu abasajja nze waliwo neshekhi temmanyi nga buli betubeera watu abakubuulira nti ono nolobakama babannaabo ati ogera kati yeta kwanga nebaziza teeka omusomo gwosomeseza tusuubira nti fenna olwaleero tubadde batwa kugwo tusaba allah tubeere nga byotusomeseza tubitegeke otegeera olutuufu nzeomu kibadde kitya gyedi oba banaye babibadde batyakimanyi tebaza allah tusaba kutuwangalize
Naam, olwaliro tugenda kulaba abantu bano okuva ku 13 ku bantu aba Allah li yakolimira okutuukira ddala ku 14 omuli omuli w'enguzi n'agiwaayo abo babiri. Mu hadithi eno omubaka sallallahu alayhi wasallam yakolimira abantu baabika bibiri nga bombi beekuusa ku nguzi, okulya enguzi kumalawo obwenkanya mu nsi, nga Sheikh gye yatandikidde omusomo guno ng'akusomesa. Anti kijja kuba kitegeeza nti owa ssente y'ab'omutuufu. Mu hadithi eva ku Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu yagamba nti omubaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam omubaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam yakolimira awaayo enguzi ne gwe bagiwa. Soma Sunan Tirmidhi. Awo tujja kukoma kubaka أتي إن الله آيات يأمركم بالعدل والإحسان وكتي سبرا وانتوا عن بالي أمي سنغا نو سكرا لك ما لا يكام بو موافتا سنغا كي نتجر أما سنا نو بكوني زو وافتا كيف سنو كيف يامو كو غوغلو غونغ وافتا نو جاسي يا علم يافتا فتاكوني زو نابا مكاغا كاغامبا ويكات بي okusoma kwa imamu ku lunaku lw'ejjuma gwe kuba kwa kyama. Olwalina ansa? Singa olunaku lw'ejjuma lukwatagana n'olunaku lwa Arafa, eswala ya jjuma y'olwatu esaalibwa dduhuri mu kyama. Kigeza ku jjuma ku Arafa tuwaba ejjuma etuuka dduhuri ekiri kakadde di okusoma kwa imamu ku lunaku lw'ejjuma gwe kuba kwa kyama. Singa olunaku lw'ejjuma lukwatagana n'olunaku lwa Arafa, eswala y'ejjuma ey'olwatu esaalwa dduhuri mu kyama. Amanyi ekyukakyuka y'ekintu ekiso amabuko bw'ogaleeta nga tumaze kudda emagumbi gaba mataaba oba tebakyageegati otekiwegiri zijjibamu yemala yekata nezikwatagana ne Arafa oba okutegeerakakati kyembuuza seeka naatulise mu matijja kuba lyemaka oba nesiika mubyalye aliekakungubi awo kusi njagadde abaaolunaku lwaleero wa Arafa gyeera twabisiibye naye twakugana ti imaamu tekakuganda n'obisanja muki kubali mu Arafa kikubali ekakungulekiyiso oba kyake kubabwe mwaine ekiba kito omulyango kuba mugule kyange Arafa ebeera kubali bokka kiba yawulaakati teeka wakigalabuliza olunaku luno ngenda kubasanza naye ngenda kubasanza gyamaziarafa omuntu bwakubuuza ekibunzi ekyo aba abuuliza ng'ali bweru wa topika kati fe kiyinza okubeera nga otuwadde naye ng'ate entegera yaffe kiyimu nga wakitegeera nti bali abali eri naye nga te Arafa ebuna eggwanga lyonna kubanga tukolera mungi
Kati ya rafwa. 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 Kati ya rafw